Ntegeera bulungi gogenda zima. Mulota nga tuli mu buliri nga tuli mu mukwano omungi ennyo mu kaboozi k'ekikulu. Bannange. Kati njagala kumanya. Nze ndi olubuto. Oli lubuto. Ndi lubuto. Era wa mzimu gwa mwagala nze mwagala ku mzimu gwa mwagala kubanga kati oyo oba omulaba muzimu gwange gugenda ekifo golaba nze mba nebase muzimu gwange gumvaamu gwagumulemeramu muzimu gwamulemeramu muzimu gwange gwalemera ku mukazi oyo yenze nganze omuntu. Hello? Jebaleko nyabo. Kale sebo nawe jebaleko sebo. Kakati? Sebo. Wangambye nkukubireko mu ndobeso. Bana engasanyusa okuwuliza. Kale. Kakati nina obuzibu. Nakuweerezaawo message nga njagala kunnyambako. Nakuweereza nina obuzibu. Ndoota omusajja eyankwanako edda. Olumala okumuloota ngenda okulaba nga twewasizza nga tuli mukwano omuyitirivu. Bannange. Kati njagala kumanya kino kirooto simanyi na kigenda mu maaso. Ntegeera bulungi gogenda zima. Muloota nga tuli mu buliri nga tuli mu mukwano omungi ennyo mu kaboozi k'ekikulu. Bannange. Kati njagala kumanya kino kirooto kiki ekigenda mu maaso. Kati oyo musajja yene namba gye wampeereza? Ye namba esembayo wansi ziri bbiri, emu eyinza okubeerako endala eyinza obutabeerako naye Airtel esinga obbeerako. Kale beerako ku simu tovaako nayogerako naye? Saagala kwogerako naye, njagala kumanya bumanya. Kale kiki ng'oweekera obadde ki? Ntambula ngenda ku mulimu nyanguwa naye kwendi mpuliriza naye engeri gye ndi olubuto. Oli lubuto? Ndi lubuto. Era kale beerako ku simu tovaako. Kale sebo neeyanzizza sebo. Hello? Hello. Jebale. Kale sebo naye jebaleko. Kale kakati mukulu. Wangi. Mbadde nsaba twogeremuuko oba oli firi? Buzibu ki? Zaituni omumanyi? Zaituni? Zaituni mumanyi. Zaituni omumanyi? Mumanyi sebo. Ati kakati ali wano akaaba? Kati aŋŋamba nkukubira essimu ojje. Oyo omuwala nawe muwala yaŋŋaana oyo omuwala namwagala naye naŋŋaana. Yakugaana? Omuwala yaŋŋaana namwagala nnyo naye yaŋŋaana ali awo bintu byakuwepanka bwepansi oyo. Ate n'essaawa eno akuyise kirabika akuddiddemu. Oyo Zaituni nze namukoowa kuba kati nze namukwana nemwagala nagaana. Kanti kakati obuzibu we buli akaaba ali lubuto naye ye gwe gwayagala gwe yayagalako. Wa muzimu gwa mwagala nze namwagala ku muzimu gwa mwagala kubanga kati oyo oba omulaba muzimu gwange gugenda ekifo golaba. Nze mba nebase muzimu gwange gumvaamu gwagumulemeramu muzimu gwamulemeramu muzimu gwange gwalemera ku mukazi oyo yenze nganze omuntu yaŋŋaana nenfaayo nemba nebase ekiro ngenda olaba nga ate omuzimu gumvaamu nga gugenda. Naye nga kati ye alaba gwe. Ye yaŋŋaana
omuzimu ne gumulemerako ne gugenda kati simanyi buzibu kiwayo wagwe gwamufunisa olubuto neze yaŋŋaana kakati gwe kati tukole ki kati saawa eno mwagala kufuna gwe mukwata ngende mukwata omuzimu mugusibe kati kyoyagala okutugamba bino tobimanyiiko okubuulira mazima omuzimu gwe basigala mu mukazi oyo ng'ogundeka mu muliri ne gugenda ne gulaba zayituuni gumusinkana ngo gwennyini nagwegayirira negamba muzimu gwange togenda kulaba zayituuni yatugaana gwasigala ku kintu kimu kyokka kikulemerako nze gundeka mutuwawo gwe ne gugenda wagwegayirira nti ki togenda kusinkana zayituuni naye gogundeka mu kiro banne basenga guguvaamu nga gugenda ati buzibu ki ndugamawa buzibu ki abuzibu buli nti omukazi ali lubuto akaba ayagala gwe mugende mukwata omuzimu mugusibe ogwo omuzimu mugwanzira kugamba nga tegugendayo mugende mukwata omusibe omuzimu gwe bamusiba musajja ali kwala aliwe omusajja oyo ali kwala ali naye muzimu gusobola okutambula otegera ddi nti gukuvuddemu ati wuye yasobola okwogera nago nagamba nti togenda kakati mukunja ono omwami yebuzaabuza bwebuzaabuza gwe mukunja ddi lwali otegedde nti omuzimu gwo gukuvuddemu ffe tumanya mutya nti negugenda nekukola ebyambyone zakayita ku ssaawa emu endobesa omugiwulidde omuzimu gufuuse omuzimu uno si muzimu naye kiki ono omuntu yennyini nze mamadiza yemaya nese made manyi nti omuzimu guba mu muntu afudde naye ate omuntu omulamu omuzimu gukuva kati nno sikiraba nga yamala akiraba akisiŋŋaana nze ngamba omukazi oyo omusajja alina bye yamulunga nze omukazi oyo muwa amagezi yetambulireko kuba oyo omusajja alina bye yamukola ssebo nze kayita bino ni paati obulenzi webale nze mulugwe emandi kijumba ku kimugombola e Rwanda bakwata omuzimu omusajja oba yamutambulira byebyo byaguddeko nze mulugwe ema onja mugende mujjemu obuzimu gabagambye alina kyeyakola bambi ana yaga agasajja ago lumbe lwannyuma mwebale kutuweereza nosenga nabuse ekikuba nkima mama abudde ekyemanda okutumiddeko swiiti wange kumbe sirumanyi maama balutuuka kugamba otya nti omuzimu guvaamu guba gugenda ne guŋŋamba n'agugamba mbu togenda simayimuleka omukazi yatugaana olaba omusajja oyo ateeka okuba alina ebintu byateeka amajini ge yateeka mu mwana muwala oyo aleme kulimba tosobola kuŋŋamba mbu simanyi bwe guba gugenda nengugamba guteesa buteesa kati ntuusizza okugenda bwogera limiti tubakubaganya ebirowoozo nago mbu togenda muleka oli yatugaana obwedda Tama mikatuna na kitende Silvia neba nanga abasajja omuntu wabanga takwagala muveeko naye omusajja ali mukwebuzabuza mu omuzimu kuvaamu batano owulira naye bananga abasajja mweteeze so mukwano ngenda kusaba wetambulireko gwo gusajja gwakolera eddagala gwegatenga naawe ekiro naye abasajja muli babi nnyo ono mami katuna na kitende Silvia ntumidde kutata mukibi Fred Kasenge neba nange na filimu ya Gentili komedi wa moti binnemye okutegeera leero byensusse okumanya naye funa oluwanya ennyingo emu ogyezizikenga tebijja kudda n'omalinde ekawuka